Singa wansi eno banfumita ekiso era ekizina go ekyo sijja kiddamu. Amaka ga kati ndiwo obubeezi kulya mmere esebo kaakati buli wamu oliisa maaso. Ffe tugamba situnulayo ate mba ntunulayo kolaki ffe tugamba ate agira bwati nga nze nkola bweti. Nazaalako ku baana era mbalina abaana. Omanyi ffe tugamba nti kyotaalye oliisa maaso. Ate oluusi amazzi we geesiba, ate oluusi nfuka musaayi. Kati ssenyiga ono, ssenyiga bw'atuuka okunnuma nvaamu ekivundu mu nnyindo naye kijja lwa ssenyiga nga nange mpulira nga saagala kuliraana muntu. Kaakati kwega buli wamu wannuma, bakabooni eno bwesalawo nga yejja okunnuma gano amagulu. Kati kentudde wano nina kusooka ate kuyimiriramu mpola mpola, kitegeeza nzenna ndi muvundu. Atulaba omulungi, tukwaniriza nnyo, webale kubanga otwegasseeko nate olunaku olwaleero. Nate tuzze okuba nga tuwayaamu. Kinkola bulungi olunaku olwaleero neegatiddwako muzeeyi gwe baakazaako erya Yanga Museveni. Tugenda kuba nga tuwayaamu naye, ye Muzeeyi Kibowa, ajja kuba nga atubuulira ebyafaayo bye ate era n'okusoomoozebwa kwe kwalimu olunaku olwaleero. Ekimuleese wano olunaku olwaleero kwe kusoomoozebwa kw'alimu. Kusoomoozebwa ki? Mu biseera by'entalo ebyo teyayisibwa bulungi. Mu butayisibwa bulungi n'aba nga yafunamu obuvune. So obuvune bw'alimu bwe bumuleese wano olunaku olwaleero tugende mu maaso n'okuba nga tuwayamu naye. Kamusabe ababuuzeeko nate tulyoke tweyongereyo. Mzee Kibowa, nsanyuse okukulaba, njagala kusaba ombuulize ku Bannayuganda abo abatulaba essaawa eno. Okusooka amannya agange nze John Bosco Kibowa, abatuuze gwe mwakazaako Yanga Museveni. Ensonga endeese si nsonga ya byabufuzi naye nsonga ya kwekubira mulanga kubanga olumbe lunnuma oluvannyuma lwa okunkwata ew'obulenzi ne banteeka mu bbuutu nga bampita Yoweri Kaguta Museveni. Kaakati ngenze okulaba abalema abawadde ssente sifunye, ate nga ndi mulema abakadde abawadde ssente sifunye, ne ŋŋamba yinza olumbe gwe luluma ate nga bankuba ku lulwe. Eddoboozi lino kandituuse ku temunenya n'emyaka gigenze n'obwongo bwawungamuko, enkuba gye bankuba obwongo bwawungamuko era bamanyi oluusi mpungamu olw'embeera. So kale kale nkweyanza muzeeyi, njagala kutandika kubanga nkimanyi nti Bannayuganda bangi kati bwe bakulaba ne bakuwulira ng'ogamba nti Young Museveni, omu ayinza obutamanya ki ekiviirako kuyita Young Museveni. Ekinviirako okupita Young Museveni nange sikimanyi, naye buli wetutulaga omusajja ono afaana Museveni muganda we, ate nga ne mukomera baalwawo okukakasa nti singa tebakwata bavubuka bava mu nsiko ne bababuuza ono mumumanyi, nga bagamba tetumumanyi, era baalwawo okukakasa nti siri Museveni. Oluvannyuma era batuuka okumbuuza oli muganda we, konza siri muganda we, nga ne Museveni simanyi bw'atunula. Era so ekikubye embooko kufaanana Museveni kyekyokka, era teri kirala. Ate nabo tebankubira bwereere kuba n'okuva lwe yakwata paka kati era abalala bampita Museveni tinamufaanana, kitegeeza abasajja tebakwatira buki bwereere. Njagala tugende kubanga nkimanyi nti Bannayuganda bangi ssaawa eno tebakumanyi, tebakutegeera. Muzeeyi Kibowa y'ani, asibuka wa era akulidde wa? Tuve awo tulyoke tugende ku nsonga z'okukuba. Muzeeyi Kibowa yazaalibwa ku kyalo Nsozi Bbiri omuluka Kigombe Luweero, naye ng'ate ebiseera gye mbadde mbaddeko e Busujju eyo, era olumu omukulu lwe yajja ku Banda Senior Sukulu baali bankoledde pulogulaamu nange mbeega ntuukira gy'ali, naye kibi yajja obudde bukoze eki, obudde bugenze, naye nga ku nsozi bbiri kwe nkulidde era kaakati nakomawo gye mbeera. Ekindeese kiri kimu. Nga tunagenda ku kikuleese, gy'obeera gy'okulidde, bazadde bo gye baakuzaalira oba? Gye mbeera banzaalidde nsozi bbiri era kwe nzaalidde abaana, nasengukako ku bukulu ne ngenda ate era nakomawo kati ndi nsozi bbiri. So entalo zino bwe zitandika gwe zakusanga wa? Entalo bwe zitandika zansanga nsozi bbiri nga zijja ng'ez'okuzannyazannya era nze okugenda okunkwata ew'obulenzi nga tulaba bavuka bavuka tebalina mmundu bulenzirenzi butyo, kati Awo we bankwatira nga bakatandika okuyingira mu nsiko, nga batandise abava e Nakaseke bajja ensozi bbiri, naye nga tekulina wa mundu bulenzirenzi, kwega bintu gabiringa bya kusaga buki. Awo we bankwatira ne baŋŋamba, "Ah, yono yono," naye nga nina abannumiriza nti ono kamanda waffe, ono kamanda waffe. Olubakwata mwaka ki? Kuba abantu baffe bandyagadde okwongera okumanya ye President Yoweri Museveni yaliwo ebiseera ebyo, kuba nkimanyi yali tannafuuka mukulembeze. Ah, yali tannafuuka mukulembeze, era nga bamuyita Aduyi, kuba linnya bampitanga Aduyi, vaayo Aduyi, jangu okola statement, lyerinnya lye bampitanga. Naye mu 81 awo we bankwatira, nemalayo emyezi gyange emeka? 3. Awo Katonda nansesema busesemi, ekisesema Katonda gye yansesemamu, ate nayagala pulogulaamu ki namba, kubanga mpanvu. Bakwata mu lutalo era ne bakuta mu lutalo. Ne baata mu lutalo. Bankwata ati myezi 3 busatu, era bagenda okunta ng'ekkubo erikyama ewaffe ng'ekisagazi kyagwa eno nakino nekigwa eno, nga n'okulabika terikyakola ki okunta. Myezi egyo 3 wali wamaze okuzika. Era ate ekyandeetera obuzibu, era nasanga ate ne bamaama ne bataata nga ekyalo bakidduka, ate olwo nanoonya baki banoonye, naye nga mukunta ate nasangamu obuzibu ew'obulenzi awo, kuba abasirikale bansuulawo obulenzi, ate abalala ne bankwata ne baŋŋamba ebiwundo bino byonna byaki, kozi bannaye mbadde bombo. Ekyomukisa kwaliko omusirikale n'agamba, "Ah, alikuwa mabushu." Awo basirikale ne banvuga paka Kiwumpa ewaffe wenviiramu. Awo weŋŋendera mu Kasagazi gye nasanga abaŋŋamba nti aba eno baddukayo dda, nti ye ate bagenda kikuba Jjinja ebwetu ssebo. Kyala twogere wano mu kukwata, bakwata batya? Bagamba nti kiki? Awo we njagala tugenda. Kaakati mu kunkwata, nali musajja mufumbi wa walagi nze, nga nina edduuka ew'obulenzi, nali nakaligula myezi ng'ebiri. Oli yaŋŋamba linguze nze nziruke negendere ebugerere, nendigula neteekamu omwana akola. Kaakati nenkwata sente nzije nsumule obuloddo bwange omulundi gumu, nga mpulira tawuni nange nkoze eki, njitidde abasi buli wamu musirikale, buli wamu musirikale. Kaakati nali nkyalina omusajja atunda obuloddo kanaakulya, nembeerawo ku siteegi y'eruweru, waliwo woteeri, nga nguze tosi z'emigaati 3 n'ekikopo kya caayi, naye nali sinnaba na kulya mugaati. Awo nalabira abasajja abajja okunkwata, abalala bali muleeya saabamu, abo batambulanga ne kamanda Kamugisha, bamuyitanga RP, kwe kunkwata. Awo nagenda sirinnya. Kaakati mukugira busente nalinamu 70,000 zino, ne basooka bazikola ki, bazinzijako, ne babuuza omukazi ampadde bino nti abadde akusasudde, nti aa, kwezo zennyini, ne bamusasulako sente ziri bazitwala. Kati ne bantwala awo ne bateekawo obulenzi, OC nansibirayo, baali bagala kunzita abasirikale. OC wa polisi nansibira, era nasibawo, bantikka essaawa 11 ku katale k'ewobulenzi bwe nasanga Datsun ya kasiriivu, ne bantikka ekunkwata kwange. So bwe bakukwata bakubuulirirawo kyekikwasa oba tebakubuulira? Tebambuulira, naye waaliwo abanumiriza. So bakukwata olwo bakutambuza paka wa? Bantambuza okuva ku siteegi y'e Luweero we nalinywa kyayi, ntambula mpita ŋŋenda ku Kasiteera, ninnya ku Kigende bamunaalika, awo waali poliisi we bansibira akandooya kano, ne bansibira ku bugwa, ne bansibira mu kkomera, ng'abasirikale baagala kukola ki, kunzita. Awo nno ate we banzija ndyoke ŋŋende ebbomba akawungeezi. Awo nalwawo nnyo ku poliisi paka lwaggulu. Bakwatirawo obulenzi ekitegeeza? Bakwatirawo. Bakasiteera ezo nkimanyiwo obulenzi. Bakwatirawo obulenzi mu woteeri awo ku baasi ku mmotoka z'eruweero siteegi we zitikkira, ewaliwo woteeri opposite nga we batunda obuloddo, nga njagala nywe caayi, nga weninda atunda ki obuloddo, bamuyitanga Mulangira Kanaakulya. Kaakati awo kwe kunkwata awo esimu. Bwe bakutwala ebbombo, ki ekiri ekyo eyo, osangayo ki okutwaliza awamu? Bwe bantwala ebbombo, kaakati mu kuntikkula ku mmotoka bankasuka bukasusi nengwa mu mazzi. Kaakati wengwa mu mazzi zera ntuuse ebbombo, baasitula ne bakasuka ng'ensawo y'emwanyi, nengwa mu mazzi, naye saalumwa kubanga amazzi gano ganyamba, kuba saawulira buzito bwonna nti nalumwa. Kaakati awo ne bavaawo obwanwa, twatambulako katono ne wavaawo obwanwa obusoma bukadogo, ne busooka bundya, bunkuba bunsamba amateeka ogatakola ki. Awo ne babunzijako nga nabo babukuba kibooko. Ate abakulu bwe ntuuka mu maaso ne bagamba nti temuddeyo mukola ki okumukuba. Kaakati kwe kubagamba bansaleko omugwa guno, naye olwansalako guno omugwa naguno saddayo okutegeera, okuddamu okutegeera. Bakansibirawo ku makya, omugwa ne bagulegera ku mutayimbwa, ne batuba tugenze eruwa obulenzi, nyinza okulaga nti gwe bansiregerako. Kaakati awo saddayo kukola ki. Kati nagenda okudda engulu enkya. Naye kiro nalootandika awo simanyi Katonda oba yandeetera ki, naye ngenda okuwulira nga era seewulira nga zena seewulira lwako obuntu kakola ki. Kaakati enkya ssaawa nga nnya nagenda okulaba nga ndi mu kisenge, nasangamu omusajja omukulu mukadde kati nga nze nga ye yafudde, ye ne bamuggyamu. Kaakati ne baleeta abasajja be saamanya ne bantwala ne bannaaza ne bannyambaza engoye ki, kati ne batandika okunzijanjaba. Era nze nkakasa nze musibe ebbombo yekka eyajanjabibwako, nze nzekka eyajanjabibwako. Nga balowooza gwe mukulembeze. Saamanya, era nga ensibwa gye nsibwamu ate bantwalanga mu lukale ne bansuzayo olunaku lumu, ate ne bansiba nzekka. Olunaku lw'emmotoka lwe nnoona okutta abantu nga balina gye bankweka, kubanga essaawa olunaku olw'okutta abantu babakolanga foleni. Kaakati ng'omukulu agenda asonga mu busonzi ng'olinnya mmotoka, mmotoka yali binamu, yali Binford katani ssatu, bakayitanga Kasomba Kaddira. Era kasita olunaku lwe bafumyanga abasibe ne babayimbisa, ng'omanya nti mmotoka akawungeezi ejja kukola ki. Kasita ekkomera lyajjulanga ne lijjula ne banzijayo. Omanyi bayagalanga nnyo nsuleyo mbagambe nti ono twali naye, ono twali naye, naye nga nabagamba sirina kyekola ki kyemmanyi. Kaakati bwe bamanya nga banaagira nga tebanteekayo, ebiseera ebimu nasulangako mu kkomera, era biri mu kkomera nabyo mbikola ki mbitegeera bulungi, naye nga ebiseera ebisinga nasulanga nzekka mu kkomera lye bayita ery'abakazi, bo baatugamba nti gye basibira abakazi eso oluusi gye banteeka, era mmanyiwo bulungi. Omuntu ayinza okubuuza n'agamba nti mugenda mu kutwala mu kkomera awo nga bakutadde, lwaki tewajoyininga? Kuba ebiseera bingi benfunyeeko chance okuinterviewinga, bagamba bwe bankwata bwe banta bwe bati nayingira buyingizi nsiko, ate nga yiyo Luwero gye wali ne muzeeyi gye yali asimbye amakanda. Lwaki ggwe bwe baakuta okujja ebbombo tewagenda bugenzi kwegatta ku magye? Anti nali mulema. Singa ebiwundu bino obiraba nga olaba nali neenya, olaba kati okyabitya obirabyeko, naye gwe olowooza nali nsobola kukola ki? Nali nsobola kukola ki? Sikyalina kyakukola kuba ne kaakati sikyalina mpago, naye kati bino obirabye bikyali bipya, manya bikaze, naye buli wabirabisa nali neetaaga kufuna buki bujjanjabi, era banzijanjaba eso. Weewaawo atulaba omulungi, tuli ne muzeeyi John Bosco Kibowa, Yanga Museveni. So gwe tuli naye tuwayamu, alina ebizibu bye byatuyitiramu bye tugenda okuba nga tugendako tulabe ddala. Yagamba nti bamukuba kibooko, bamutulugunya mu biseera ebyo eby'entalo, naye nga bamutulugunya olw'okuba nti alabikanga Muzeeyi Museveni, ateeberezebwa okubeera Muzeeyi Museveni. So ensonga lwaki agamba nti yakubibwa okutwaliza awamu. So ovaayo otya? Kuba njagala okumanya nti bwe batuuka bamanya batya nti ono si ye Museveni katumute. Ekyanyamba buli bakulu lwe baavanga e Kampala nga bampita mu officers mess, Abanankole ne bandaba, Abaganda ne bandaba. Good chance enough nti waliwo abayekera be bakwata nga balina emmundu abataliga nti bateeberezebwa, ne babaleeta ne bagamba oyo mumumanyi nti mwamulabako nti ye muzeeyi nti abo etandikwa y'okutandika kwange yeeyo. Era olwo batandika okutateekako escort y'amaanyi, kuba natambulanga n'abasirikale bangi ne bandekera abasirikale 6, mpola mpola ne bandekera abasirikale bano abankuuma paka Katonda bw'atyo paka okutuuka wano. So obuvune ki obwakutuukako? Obuvune obumu bwatuukako singa wansi eno banfumita ekiso era ekizina go ekyo sijja kiddamu. Kizina go? Amaka gaafa. Munjogere batu tukitegedde. Enjogere nyangu bagamba batya? Amaka gaafa. Kati ndiwo obubeezi kulya mmere esebo. Kaakati buli wamu oliisa maaso. Ffe tugamba. Situnulayo ate mba ntunayo kola ki? Ffe tugamba. Era wadde agira bw'ati nga nze nkola bweti. Nazaalako ku baana era mbalina abaana. Omanyi ffe tugamba nti ky'otaalye Oliisa maaso n'osirika n'ota. Owai, ogenda okutulugunya paka maka kugatta. Ebiseera bingi abantu baffe abakwatibwa ne bagamba nti amaka baagatta, abantu balowooza nti kusaaga, era abantu balowooza nti kuno kuba kuwaayira either bakuumaddembe ababakutte abantu bano. N'omukazi namulekera amaka nenziruka. Njagala oddemu bulungi ensonga. N'omukyala namulekera nga mubonyaabonya, nemulekera amaka nenziruka. Amaka go wagalekawo n'odduka? Nenziruka, amaka nagalekawo nenziruka, mukazi mulekera emirembe, ate naye gyendi nfune emirembe Mukama gye yantegekera. So ng'ogyeko ekyokuba nti amaka gaafa, kutulugunyizibwa ki okulala kw'oyinza okwogerako? Okutulugunya kyenyinza okugamba nti oluusi ensigo eno mulimu lwempulira nga eringa erimu efumita nga erimu empiso, ate oluusi amazzi we geesiba, ate oluusi nfuka musaayi. Kati senyiga ono, senyiga bw'atuuka okunnuma nvaamu ekivundu mu nnyindo, naye kijja lwa senyiga nga nange mpulira nga saagala kuliraana muntu. Kaakati kwega buli wamu wannuma, bakabooni eno bwesalawo nga yejja okunnuma gano amagulu. Kati kentudde wano nina kusooka ate kuyimiriramu mpola mpola, kitegeeza nze nna ndi muvundu. Amavivi gano bampalulako gonna amagumba nga ndaba gumba, era abandabyeko nga abamawulire balabye ebega bino kuno ne mbanga epaapaali libagyeko ekikuta. Amannyo gano okutandika okumpa bampa buugi kumala nnaku 3 nga sisobola kwasama, naye nga bagiragamwa, banyigagamwa ne bayiwayo obuugi nga baagala nneme kufa, kuba balina information ze baagala mbakole ki mbawe. Era kyo kyanyamba nnyo. Ate gy'otalina. Anti bo tebalina information gye baagala ate gy'otalina. Era ekyo kyanyamba nnyo n'okunzijanjaba nga baga, era n'abaakuba abamu babakuba abansitula gwe mazzi, nabo bababiringisa mu kitaba, kuba bwe nagwa mu mazzi, amazzi ne gabasobokera bapembe. Kaakati eno nalina enkaba lwange nga nabiri bakaba luki lwabwe. Kaakati jjukira nabeera mu bakyoli wakati nga ndi mu ngatto, n'asamba eno, n'asamba eno, n'asamba eno, kyeva ngamba naawe nnuma watuufu sikyakola ki. Kati guno omutima nga gwakedde wano gwa gusitudde okukuba ngunyiga bunyizi. Kati ngamba nti zonna zonna ndi muvundu, wabula nga kye nandisabye ne bannange n'emikwano gyange n'aba movement bannange, alina obuyambi anyambe ngende mu ddwaliro, kubanga mundaba siri mulema, era abalema tebayinza kumpa ssente, naye ate kati abandabyeko nti ndi mulema nsinga n'abalema abatambulira mu kagaali. Kwegamba toli mulema kungulu naye oli mulema munda. Siri mulema kungulu, era bwondaba nenkuyitako ogamba era ne ssente z'abalema tebampa, naye ng'ate nsinga abalema singa nkweyambulidde, kubanga n'amaka gaafa obwo bulema gaafa lwa kkomera. Nali musajja mulamu nga n'okuzaala nzaala. So ki ekyatuukawo ku maka ate, kubanga waliwo kukuba, naye ate bw'ogamba nti n'amaka gaafa, amaka gano nga gaba makweke nnyo. Gaba makweke, ate kikugambye nti essaawa bwe etuuse banfumita ekiso wansi ne banjira amazzi agookya, enkovu zonna gikola ki, go maka ki agatafa gaba galina bulamu ki? So amaka ne gafiira. Amaka ne gafiira awo, nensigaza kulya mmere na kunywa kyayi. Ebiseera ebisinga amaka bwe gafa n'amaka gakyankalana ewaka ne bw'ova mu kkomera, gwe ekyo wakiyitamu? Amaka omukazi namudduka ne mulekera eddembe n'abaana be, era ekyomukisa yafa abaana ne basigala awaka, naye nga nze yagenda okufa nga nakola ki, napaala nepaala nenzirayo Luweero. Omukazi yali Kyaggwe yali amaka eso. So mu kiseera kino ki ekikuluma, ki ky'owulira mu bulamu bwo nga amagulu gano gampisa bubi, ate n'ensigo eno etuuka ekiseera nebanga erimu empiso, erimu empiso. Kaakati oluusi ate amazzi we geesiba ate nfuka musaayi, ebyo nno ebikyali eby'amaanyi. Ne ssenyiga wannuma, mulimu ekivundu ekiva mu nnyindo ekitali kituufu, paka wamala okuwona ekivundu nekikola, kitegeeza ne mu kiwanga mulimu ekiki ekitali kituufu eso. So omuntu ayinza okubuuza nti ki kye wandyagadde kati okuba ng'oyambibwamu? Kye nandyagadde okunyamba, mbadde nsaba ne movement nange enfunire wofisi mwenfuna ku musaala, nange neyagalireko ku ssente za movement, kubanga obulamu bwange bwava ku mbeera eyo. Kati embeera aba yatereera, nange banfunire wofisi mwe najja nga nefuna kasente kanzijanjabe. Ate ne kendyako kubanga sikyasobola kukola. Nti bayinza okubuuza kati oli mulwanyi ogwa mu category ki kati? Kaakati ngwa mu category kubanga nange nange nali ebombo nakumibwako emmundu ezisukka mu 100. Kitegeeza nange nali mulwanyi. Eso. Ebbanga lino lyonna ly'omaze wali ofunye chance okulaba ku muzeeyi oba wali ofunye chance okusisinkanako abakulu ng'obagamba nti wandyagadde okumulaba? Ekyomukisa ekirungi nti ebbanga lye mbadde maze mbadde nkyasobola okwenoonyeza ekyokukola ki ekisinze okundita sandibadde sireebeeta nabadde sikuba mulanga naye olumbe kati lutuse nejjanjabyeko nentuuka wenkola ki wenkoma naye olumbe lweyongera buki bweyongeza era ensonga lwaki nzize eso. So tobaddeemu na kirowoozo kyonna kusisinkana mukulembeze kulaba muntu yenna? Sakirinaamu naye kino kivudde nga nti ye kati olumbe olunzita ate n'engeri gye bawadde abalema nga nti nange obulema ddala nga bwava ku ye. Gwe lwaki teweewandiisa mu balema? Ate banzikiriza baagala atambulira mu Ogenda mu ddwaliro n'ofuna n'ofuna ripooti y'eddwaliro yequalifyingisa okubeera omulema. Kati mu ngeri eyo kubanga bali si yabalemaza naye ate nze yannemaza. Nsonga ze zizennemaza saali mulema n'omukyala nalina babiri era nga bazaala. Eso. Nakusubya okuzaala. Owa bya Mukama. Abayita mu tanulu nga tubadde tukedde kweyogerako ku balamu naye nyinza okukwata ku bifo eby'oku mwanjo. Abayita mu tanulu nyinza okukwata. So kati gwe omulanga gwo gugenda eri President Yoweri Museveni. Ne bonna abamuli ku lusegere kubanga kati ngaliwo nga muganda wange Sali Musale, mutabani wange owa Museveni, muwala we wa Museveni, kuba kati naye baba bawala baye baba baganda baye nabo beyanjulire naye omuwala sigenda mweyambulira. Aha, ngenda kweyambulira mutabani wange ne muganda wange Sali Musale gwe njagala okulaga yengeri yokka gye njagala batuuseeko kuba bwana omulenzi aseera naki mugambe olaba ekiro kye banfumita nti ye olaba amazzi ge banjokya nti amaka kyegyagavaamu okufa esebo. So eyandyagadde okuyamba ayinza kukwatirawa? Eyandyagadde okunyamba nja kuddako eno tukole pulogulaamu kubanga ekyo ate kizibuzibu kubanga okusoma kwaye si kwe kwamaanyi ennyo. Ŋŋamba simu wayinza okukwatira. Lwenva eno ne bakanzibako era sirina naye namba ze nasiga ne layini ne bagitwaliramu ate n'akakalongo njala kayisamu bannaye simu yange abaginzibako ensozi bbiri munyambe mukanzirize. Waliwo ayinza okuddi bayinza okugaa nti simu bagibbirawo? Bagibbira ku kyalo nsozi bbiri kwezaalibwa ddala. Aa najja nentulatulako awo nga woomanyi wenasituka ngeri gye naga nti obwongo oluusi bukola ki awo kasimu ekasigala naye ndowooza banaakampa enkya maama bakampa. Obwongo ebiseera ebimu busiimuka. Obwongo busiimuka nakubwa nnyo nakuba omuntu eyafaako n'azirika era obwongo tebukomawo nga bwe bwali. Kikyo nga sinakiwulira n'okufaako wafaako. Nagambye bwe bansumulako guno omugwa saddayo okutegeera si kwe kufa nale nagenda kulaba enkeera nga nasuze kuba bambika ebinaka ebigodolo by'abamagye nga munange omu gwe yafudde wengambidde nti awo ne banzijawo ne bantwala ne banaaza ne bampa engoye endala ne batandika okunzijanja okumpa obuugi baagala nga gino emimwa bayiwa otuugi nga gyonna gizimbye giti eso. So tewali simu webasobola yadde tolinaayo mukwano gwo kweba? Mukwano waliwo ya mutabani wange njirina gwe giyiyo gisome njesomere. Eri nagyerabidde eno yabafaaza naye si nsonga kasita simu nja kugiweereza nyesebo. Kyendekera bannayuganda si muzeeyi kati gwe njagala nyambe bannange abali mu kintu mwandinyambye kubanga ddala nafi obulamu bwange ekintu ate kyalama kati bwe kiba kyalama nga ate ffe twakitereeza lwaki temunyamba nkubira bonna bannakyewa bannaddiini bannagagga abakozi ba gavumenti ab'ebitongole munkubira omulanga munyambe kuba kyetagisa nandyetagisa ogenda ebweru kubanga ebirwadde nina bingi ogwo gwe mulanga bale nkitumidde nnyo mwenna abampuliriza. Nenebaza mukwano gwange Kisubi ne bannamawulire abatunulidde besimanyi mannya kubanga bali mu nsonyi enkyali mpya mu kitundu. Nenebaza n'abasirikale abanyaniriza mu mbeera ng'eyo. Bali eddoboozi bwe liba ligaanye njogera naye erinnyo linnuma, mujaga nti omusajja ayogeza erinnyo linnuma, njogera lusajjasajja. Wadde aba pulogulaamu tanyumye naye n'emyaka gikuliridde. Kale tweyanza muzeeyi, webali kwogerako eri bannayuganda. Kansuubire nti abamulabye munaasobola okuba nga mumuyamba n'asobola okuba nga ayita mu mbeera eyo gy'ayinza okuba nga alimu naye nga si nnungi. Ekinkola obubi nti talina kasimu essaawa eno, naye era osobola omuyamba, osobola okuyita mu nze ne tusobola okuba nga tumuyambira wamu. Kambageze ekiseera ekirungi, mubeere bulungi, mweraba. Ngenze ofuna ennyama. Zino zonna zino bampalula bwoluzi wano tewali ddiba. Zino zonna enkovu bankuba mumwa gwa munduwa, endala ziri wansi zaagala nga basajja banaye baliwo. Kati biri gwonna gwonna gwola buli gwenze gweyunga buki, kati buli wamu wannuma, buli wamu wannuma.